musiba gamba mkulu siranda yeah. Si buli kyomanyi nti okyogera ate era okyogerera wa era okifuna mu ki kiyamba kyogenda n'omutwala mugundi maso mission aba DPJ njagala mudeeka mwebake bitogera bino kusaawa eno bitutwala maso fenna kwakubulira ono nti oli muddugavu gugima zino omuntu watu ina kyoyogedde nnyo naye ate bwe kiyita okukosa gwakyogera eh bwana lacho musajja mugaye tumuddugavu omwana wo abasobya omwana wo abasobya omwana wo abasobya omubulira kikyamu sokoli nde akati go ino kutegera kyoyogera kiyamba bate siyamba kwa kuogera amazima mawu yakoze yesu biko besije chote muno chetonda mwandi bade muchetonda nene nene muchetonda gamba monitor yakoze yesu gamba monitor wali mauli gamba monitor kati ebibyo daire monitor jobo gamba malize nsonga ari kati muno bitereza mutegere ndi kati tufuna mu kiche tukola mbade mufuna mu don't do it omuntu yakaye ko musiru yakole kintu kyala batake na kufuna mu kutereza opposition tufuna mu gabe ntikulike mukola mu 7 ya kutereza opposition ati zengenda ngenda kusembya ayo ngenda ngenda man muulize mu kulikidoga opposition is very strong tayina kye kola ku mu 7 echi soke kirunja abantu badde batuuliriza buliwobera no mukulembeze nga mukuru wange nyazi nga afune engeri eyoku justifying ekintu ekikyamu oyo mukulembeze mubi nnyo ekintu ekikyamu kiba kikyamu ekyokubiri democracy tumutegeere democracy is not only democracy nga opposition ewangudde democracy is democracy when people get their wish so tulekera okujubisa mbu kuba akalugu kegundi kaatu kuba bateeko bbanga bakabba wetabira demokrasi ne kunsongeyo ngamaliriza njagala kwebaza mwami nyazi era ndoza wetuna amala program yandida mu kibiina kyavaamu China rem ne kunsongeyo tunadamu merundi emirala kulomukado alekera kugera ku tribalism mwono mugere ndu akatiye mujireke that is dangerous yalfete kwa naye olumutu tujja chikwata ko olulala aba sports batuse saba sajja kabaka awanga.